Poliisi ebakanye ne kaweefube w'okutereeza omulimu gwa boda okugobamu abamenyi b'amateeka abatandise okuttattana omulimu guno nga babbira abantu mu bibinja. Kino kiddiridde omuze ogw'okubbira abantu mu bibinja nga bakikola batambulira ku boda okweyongera. Era omuduumizi wa poliisi mu ttundutundu erya Kampala n'emiriraano Stephen Tanuyi kaweefube bagenda kumukola wamu n'abagoba boda okulwanyisa emize gino. Tukolagana wamu tulwanyise obumenyi bw'amateeka. Ate tubeere abaluganda ku sisitimu yaffe yakuzimba Uganda eno. Poliisi etegezezza nti yakakwata n'eggalira abavubuka abasoba 20 nga kigambibwa nti be bali emabega w'okubba bannakampala nga batambulira ku pikipiki mu bibinja. Era embeera eno yewaliriza poliisi okutandika okusisinkana abagoba boda mu Kampala n'emiriraano okulaba nga balwanyisa empulunguse zino. These fellows who went to rob in Kololo, we have also picked them. But how do we prevent that one other than us reaching there? It's by us working as friends, working as teams, cooperating, and then you people report because you know all of them. As you ride, you see them. Ensisinkano eno ebadde kyebando era batandise n'okusisinkana aba boda abakolera wansi w'ekitongole ki Safe Boda era bano baloopye ebimu ku bizibu bibasanga mu mulimu gwabwe. Afande tubasaba twemuddayo nga muteesa mu nsonga z'amateeka kandi tuyambye T1 bajangwireko okukola amateeka gafuga boda kubanga afande kino tulina wekiva ati abantu abamu oba abaana b'obufuzi abamu bafumutuka ne bakola amateeka batuwa directives buli lukya. Yes, ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka bikosereza nnyo ddala omulimu gwaffe mu mbeera nti buli gwe balaba ku pikipiki buli abakoze ensobi ku pikipiki oyo abeera muvuzi wa boda ffe Safe Boda kye tusingira ddala okuwakanya. Oyo omwami gwe batta bambi tetumanyi nnyo bamutira ki oba ki naye kale of course oba owulira bubi kuba omulimu guba ebintu nga bwe bityo bikyafuwaza omulimu gwaffe. Ensisinkano endala wakati wa poliisi n'aba boda ebadde mu ggombolola y'e Nakawa era mu ngeri ey'enjawulo ensisinkano eno ebaddemu n'abatunda pikipiki nga afande Tanuyi yasinzidde ono n'asaba aba boda okweddako ku bikolwa byabwe kubanga abakyamu kwe basinzira nabo ne babeerimbikamu. Tubadde tulina kamunguluze ku industry kamunguluze yaki obubi bidde biyingidde sigamba ati mwebapi ali abantu bayingiddemu bavuga boda. Aba boda mu Kampala si be bokka beemulugunya ku ngeri omulimu gwabwe gye gutambuzibwamu nga n'aba boda mu disitulikiti y'e Sembabule bategeezezza nga bwe bolekedde okuva mulimu guno olw'amabanja agabatuusa embulago nga kino bakitadde ku ssente nnyingi ezibasabibwa kampuni ezibawula pikipiki ku magoba amangi. Olwaleero gavumenti yandibadde esobola okuvaayo n'etuyamba ne tufuna ku pikipiki eza looni naye nga za kasente ka wansi kubanga tuli bamufuna mpola. Miliyoni 8 miliyoni 9 kokuba basayo miliyoni 7 bakubara yemu tebakubasagaruka wabara bagumana bakweshereka. Mu ngeri y'emu aba boda bano beekokkodde n'ebbeeyi y'ebintu eyeyongera okwekanama kyokka ng'ennyingiza yaabwe teyongerwako ne basaba gavumenti ekole ekisoboka kyonna okulaba ng'ebataasa embeera eno. Bano okwogera bino babadde basinkanye yaliko minisita omubeezi w'ebyentambula Joy Kafula Kabasi era abasabye okwetaba mu nteekateeka ez'enjawulo ezireetebwa gavumenti okwekulaakulanya. Bw'atyo n'anokolayo enkola ya parish model. Gavumenti programs zonna ezijja ndaba bwe bazitambuza. Programu ya gavumenti eyasembayo yali ya myoga naye nze bwe ntambula mu bantu baffe programs ezo zonna eza gavumenti temufunamu. Tetugenda kusukawo wanakadde kagenderedde edda